banks byebimu ku bibiina ebiwola abana Uganda sente. Naye mu biseera bino bangi basanze ebizibu bingi. Banka ntono ezitutte obudde okubira aba clients zaabwe. Banka zonna ezimu ignorance abantu obutamanya tezibayambye kuzibayambeko okumanya. Kyovula nti kati abantu bakozesa nnyo simu. Simu seere ziri ku simu kanziweereze njire bwenti njire bwenti. Lwomukago lwa wiiki eno tuline Shem Kakembo, Managing Director wa Entrepreneurs Financial Center. Chikabi Sulaiman, nza akulira ebyamateeka ku Opportunity Bank Uganda Limited. Ngenda kubeera ku programu eddoboozi ly'omusuubuzi ku lwomukaaga kuva ku ssaawa 8 nga twogera ku ngeri coronavirus gy'ekosezaamu banka n'engeri gy'ekosezza abasuubuzi baffe be tukola nabo muno mu Uganda. Nange Fred Makubu ya muzukulu wa Lusimbi, tosubwa.